Joel Ssenyonyi yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalament mu kiseera kino. Bukyanga mubaka wa Mityana South Richard Lumu aleeta bbago mu nnongoosereza mu mateeka agafuga paalament omwali n'akawaayiro nti ekifo mwatudde kikuwengako akalulu ono abadde ng'alumiriza nti Lumu yandiba ng'alina abantu b'akolera okumusuula. Olwaleero akakiiko k'ebyamateeka kamukoowodde naye awa endowoozaye ku nsonga eno. And you'll discover that loops elsewhere, process is similar. The opposition MPs don't sit and elect a leader of the opposition. Sennyonyi annyonnyodde akakiiko nti ebbago ly'omubaka Lumu lyandibadde ddungi wabula mu kulibaga yafuuka kiiso kya mbuzi ekirekerera omussi ne kitunuulira omubaazi. Kikyoba otegeeza ekyo ekireetedde abantu okulowooza nti bano abantu batagetinga Sennyonyi ng'omuntu kubanga lwaki bali bo sigalanga bwe kiri tebakuyiwaako kalulu naye ate oyagala sayidi eno ekubibweko akalulu. Sennyonyi agamba nti lino ligenda kutaataganya emirimu mingi. Ekintu bwe kiti kiba obuulio kigenda na kunafuya opposition. Tudaawo tuli mu kulwanira bifo ate nga bannaffe aba NRM bosi bwe bakola ebyabwe balina engeri ndala gye babikwasaganya. Naffe tudaawo tuli mu kulwanira bifo naki tuvudde mu kalulu nze kakati nange ntandiseewo ka group akange kubanga oyo ayiseemu oba yanziba n'akalulu oba saamuwagira. Abalala ne batandikawo akaabwe kati oba oliyita akavuyo akateetaagisa. Ono nti tamanyi na lwaki omubaka Lumu alemedde ku bbago nga baagamba nti berize okulwanirira bazze baliwakanya. Era benzize ndaba nga boogera bonnanga bagamba nti lino etteeka si lituufu. Sennyonyi ajjukizza Lumu nti singa ebbago alitembeeta na bigendererwa birwanyisa ye ng'omuntu bwandikyanga yakirimu ne yejjusa kye yakola. Ekyo kikulaga nti kiba kikyamu bw'okola etteeka ng'olikola olina omuntu gw'otagetinga ng'omuntu kubanga oyinza okutagetinga abaliwo kaakano enkeera n'obeera nga gw'oli mu opozisyon. Abalala bangi nabo ebbago lino bagamba teribasanyusa. Kati paalament esobola kuwulira tteeka n'ennongooseza gy'ayagala nga tannaba kuleeta nnongooseza mu kawaayiro ka constitution akawa obuyinza paalament okuteeka mu mbeera constitution kyali yeesuubira. Bw'oteekamu ekigere ekisooka mu mazzi bw'olaba nga mawanvu ekyokubiri tokiteekamu so wabula ojja mu kijje oba oliawo etteeka n'owanika n'ogamba ekyamazima lino etteeka okujjako ng'aliretedde muntu. Kumpi buli muntu abadde ajja mu kakiiko kano ensonga y'okulonda akulira oludda oluvuganya abadde agiwakanya nga n'ekibiina ki NRM bwe kyabaddeeyo olunaku lw'eggulo abakikiikiridde baategeezezza nti kino kyanditattana demokrasia.